mwasuzeyo mutya mwenna abatulaba amakya g'olwaleero. Nsuubira mwasuze bulungi. Lunaku lwa mukaaga omwezi gwa Kubiri. Tuzze okubabwa ebibadde mu week ebibadde mpanvu Omukama atusobozesezza okubeera nga tugimalako. Nze Florence Nampijja ndi ne Saimo tugenda kuwa amawulire agabadde mu wiiki egi wategeera naago g'otaategeera bulungi atuzze tugakutegeeze. Kuva Valentine. Kuva ku Valentine nali nkulabyeko. Wandi yategula omukaaga olwedde tetwakola. Epozi Valentine yali ku Friday. Yali Friday, Saturday ne tukola. Okyayogeza mukwano. Nze bulijjo mbeera mu mukwano. Anti nze nakugamba siva ku love. Ne bwe nakuba ebigo nekulekera ebintu sisobola. Ate bwe nva mu eno gye nziramu okgendamu ngenda nga atanuubukangako. Nekumenya ensingo n'ofuna kano. Ngenda nga atamenyekanga ku nsingo byonna ebikadde mbireka eri. Eno ne ngenda mbeera nga ali ku ggogolo. Kubanga atandika obupiya. Nga atandika. Pane waliwo omuntu wagwa mu mukwano nga atijja n'ogamba bannaye. Anaamala kubetentuka. Nze sibalinaako. Omukwano kintu kirungi nnyo. Temukkiriza mukwano baggwamu. Omukwano bwe gukuggwamu naye wennyini weekyawa. Nze ogwo ensasa ne ngamba kamaama. Ate ng'omuntu omutunuza nyuma kumenya mutima. Kaleke. Ogamba bannaye kati bwe kasaanuuka. Tekasobola. Kayigayo bikayize. Ne kasala. Temuva ku mukwano ne bwe bubanja leero bagumenya enkya buukira endala. Ate waliwo n'abantu nga balina bakyakulabira kuba ne baamenya omuntu oyo omutima n'ossaawo erinnya lye. Anze kankyogere ggwe oliteeke. Nedda. Ate lwaki? Bannaye n'okwegoba n'abantu mu ggwanga mu siku lungi. Abantu banyiivu February ono taliimu ssente. Omuntu anyiigira n'ekitamukwatako. So weegendereze ddala. Enfuufu y'enfuufu. Abantu banyiivu. Naye ng'ekituufu kiri nti temuva ku mukwano. Era njala bategeeza mwono February gwe tulimu gwe Katonda gwatuyamba omumalako bw'obanga oguze engoye z'empya ng'osobola ozeesonyiwa n'ozambala mu Maachi zitereke. Olugoye olupya luterekeka. Ate abantu bagenda kukunyiigira wakyagula engoye empya nga ffe tuli baavu. Bannange gwe bw'oba olina ebizibu by'oyitamu tolowooza nti buli omu. Sayimonze kye namala okukkiriza wano. Bw'oba tolina ssente tokaabira mu bangi. Abantu balina ssente zaabwe. Ogula engatto empya n'ekufuukira obuzibu. Nga buli omu akuyitako akkanulira amaaso yagamba omusajja emitwalo 4 g'alinnyamu obulinnya abadde ki? Waguze empya ng'oyogera nnyo. Gy'oli mu nkadde. Kiki? Pulira oyogera bulala. Njasama. Ate emitwalo 4 kibadde kyetaagisa. Tulina okuteekako n'okugattako. Ke wagigulayo olumu. Leero bannange tuli baakufa bufi. Omumpi waakoma. Lwenti muli awo mutambule era bimala okuva ku mpewo nga njigyamu nga njessa wali. N'ennaku zino bro olitali bubi. Sente ninamu. Sente ninamu. Obugatto nkulaba. Sente ninamu. Si bye byaluli. Alwagala nswazi bakama bange nti bwe natandikira wenkyali. Si bye byaluli ne baba luli. Salongo yagana okunvuma. Ate nkovumye. Ekyo kyokola kiki ng'ong'ola. Nina empisa zange embi. Sango yansanga bukulu. Bana tutandike. Ayo omuntu nga gwosanze obukulu ogezaako bugeza. Ate nabangako omulala naye Saimo. Abamukati bansanga ensenkubye agezezzaako bambi. Naye okukyusa ekito kyekizibu mukko. Naye era kale. Neera kale agezezzaako omusajja mugumiikiriza. Abula bambi ye obugumiikiriza alina. Era mugira mutuleekera oyo. Abula bambi temumutuggyako kubanga. Leetera awo ow'oluzungu. N'atusobola. Mala oweze 10. N'ayogera n'akiddamu naluli n'akiddamu. Bannange ekintu kikolebwe bwe kiti. Mukama wange nkubuzizzaako wasuze otya. Owaye kaakati tutandike jjo.